Abatuuze bano ab'oku kyalo Otong amawulire ga munaabwe okubanga alabika yatudde mu kibira ky'emmaalo bwe gaabagudde mu matu kwe kutambula ne poliisi okugendayo. Waabadde wakatemerero. Kyaddaaki baagudde ku mulambo gwa okwera Otot ateeberezebwa okuba nga yatugeddwa. Poliisi kwe kugukimayo. Abatuuze bagamba nti baalengedde omuntu w'oku kyalo kya Adaka ng'ali ku booda n'omugenzi alyoka asangibwe ng'afudde. Bwe bwazibye, abantu b'ekyalo ekyafiiriddwa omuntu waabwe kwe kuzinda ekyalo ekyabadde okumpi n'ekibira era okuteeberezebwa nga kwe kubeera omusajja agambibwa okuba nga yalabiddwa n'omugenzi ne bakiteekera omuliro mu ngeri y'okwesasuza. Obusiisira obuli eyo mu 83 bwe bwasaanyeewo omuliro ssaako ebisolo. Where we have been supported by the government with 7 million, the 9.2 million, and we buy a piglet of 45. Then those people came here to revenge on what have happened on their sons. Then when they reach here, they destroy a lot and a lot. Abatuuze abamu batubuulidde nti okwesasuza kya buwangwa ky'abamu ku bantu bano okusanyusa omwoyo gw'omuntu abeeratiddwa. When our own has been killed in cold blood, and you don't revenge, the spirit of the dead is going to haunt the kinsmen who are living. Poliisi yakakwata abantu babiri abeekuusa kukuttibwako omugenzi n'abalala musanvu ne bakwatibwa ku nsonga y'okuteekera ekyalo omuliro. Abatuuze batubuulidde nti embeera eno ey'okwesasuza yali ebaddewo mu ggombolero eno ey'e Pabo emyaka 3 egiyise.